achadeko musaza ya sabasajja kabaka eliyegomba songa wolya bino mugole omuchala Florence alayiride bawe omukubirawo ezade eliyabalongo omufula salongo lobati abakona abatuze ne bachikubira munulu sako nemizira songa wolya bino abalangira nabambejja wolya bino bayinginiya abalamba bachadde musaza ya sabasajja eliyegomba nebalaga senta abatuze nabakubira endulu sako nemizira songa ne Delta TV ekutte omukolo guno waziweze munana ne dakika ziisemo munsi mutano basuba ne banyawa tereza kano gemoyira okuvaano ku CBS FM ebulange mengo omusomiza amala Barunaba agava mu bitundu ebyegomba ku kyalo ky'ebulwadda omukolo gw'omye ne gumenya n'emiti omusasi waffe tomusange Kayinja abadde bitundu ebyegomba ebikola kino gyatandise na kisaavisi yakulembeddwamu omubulizi omukulu w'ekitundu kino ng'era yategeezezza nti nno mu kutya Katonda amagezi mwe gasookera n'akubiriza mwana muwala Florence okutyanga Katonda olwo n'obuwanguzi bubeere nga bumweyolekera mu bufumbo bwe yagambye nti mukulu oluswata Robert yali mbayingini ya banne ekeekeeyo taata eyategerekeseeko erya Mulaga yagambye nti nno asiimye nnyo olw'abako abazze ate ne bamuweesa ekitiibwa taata amaloboozi ge yannyonnyodde bw'ati bakadde bange abaana bange ddwa Delta TV esinga okukwata ekifaananyi mu Uganda ku lwa CBS ne Tomusenyi Kayinja mu bitundu ebyeggomba olyose bye Tomusenyi Kayinja mu bitundu ebyeggomba era nga be bano omukolo guno gwetabiddwako abagagga mu bagagga bonga ensoma nga bamukubira akalulu ssaako n'emizira olw'essente ze yakola ezimuyitaba omukolo guno gwetabiddwako Mundage ku sente.
gage ku senti kitufu oyo mmanyi oyo bamuyita honorable Kasamba East Africa Parliament ayuwa tivi ya delta yekka yetuna tulaga abantu nga ba mbate mpulira bulizi Kasamba yoyo sanisukula webale kujja haji oyo mulaba ato mulende kasayo gera sheko mulaba yo oyo omanyi bebaita abagalagala bakabaka abambala abambala bino bebya abo orange yono yono saba sente yo kuba kubi bakabaka asokerwa ko akunde gundu mutereka wafu bawori yimba batei omuganga no mwatu kuno muziki kakukupone ko nze yala zangu wakona yenga zangu bienjala hulu minyamu sasina nganyumu pamalo makamo yala napa tumulala katolina sente no muna mwesiba kubira tewe piringa